Yes, kuu PROJOURN media atumatu okutia okutemulibwa n'okwagala okudduka mu ggwanga erya Uganda kyaddaaki eyalangirira results info ate omukulu amanyiddwa nga Byabakama essaawa zino ennyumba ye yasazeewo agitunde olwo naye alyoke ayabulire eggwanga omukulu ono electoral commission chairman Byabakama alitunda ennyumba ye eri located awali erubowa eranga ajitunda akawumbi kamu mu obukadde bibiri eranga kigambibwa okuba nti okusinziira ku ASP asimwe wili wa Bible and Politics si tinyumba eno yajifuna oluvanyuma lw'okubba bannayuganda ate obululu bwabwe obwa pulezidenti eranga choice ya bannayuganda eyali Bobi Wine ate moto ye nalondawo Museveni era mu mbeera eyo mu kifo ky'okuwa accountability ate moto ye asazeewo atunde ennyumba yeno adduke mu ggwanga erya Uganda olw'okuba ate moto abirabye ebigenda so ebyokuba abantu buli lukya amasasi yasazeewo ate mwatyo adduke emisinde afulume eggwanga tujjukira n'omukulu Badru Kiggundu naye mwatyo emabegako wali ng'amaze okulangirira akalulu yayagala ayitemu adduke mu ggwanga erya Uganda ne bamukwata actually yali tannaba ne bamukwata ne bamugamba mukulu olina okulangirira ng'okyali mu ggwanga osaaga ogeza n'olangirira ebitakwatagana olwo n'atuwulira so yembeera egenda maaso ye Byabakama naye byamutabuseeko ayagala kukoleeza afulume eggwanga PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo.